Ogugwa teguba moka. Bulirwa Sunday mugatale konfufu. Tuloyige. Ekijulo ky'abajjajja ffe abasoga ekitabulanga konveziitibwa envuluga mpo kye baayitanga ekiwoolo n'okutuusa essaawa ya leero bakyakyogerako ng'ekyawangaza ennyo bajjajjaffe olw'ensonga nti bye baafumbanga lyabanga ddagala ery'omubiri. Katunkuma baamuyirikanga bw'akuntamu baasoiteraawo ekiwulo nga batandise okulya bayiwamu amaadi ga munsuwa amainogovu batandika okuwuuta. Batandika okulya era baabanga balamu. Envuluga lyalingayo kitiibwa ino ino kubanga lirimu buli kirungo ekyetaagisibwa omubiri. Todaaga kusiika olifumba lyene lyatandika okuzaala bwito. Mu bwito omwo waata mudoodo. Enkubi eryo n'olifuba okulifumbira abantu baabawaka obonanga ebulwayirwaire byona byona bigolola. Enva endiirwa ebika byonna bye baanoganga ne bagattamu ebinyeebwa ebizongo bo bye bayita ebyakulekula ebyabanga bimaze okusekulwa obulungi nga bino bye baafumbanga olwo ne zifuuka envuluga. Envuluga lulimi lwaife lusoga eritegeeza amaido agafumbirwa nga gasekuirwa. Era ivu eryo irungi ino. Kabanga keetalo kennyini eryo ye yabanga afumba envuluga. Yayaliira mu idiiro wetwaliranga. Ole yasuna n'ole yasuna ole yasuna n'ole yasuna n'ebibya ng'era batera okukoleza awalala. Badaada baife tuwena abaalinga omu myaka giri oyo yatyamanga ku lubu. Mbegaana abaana ng'eri yatyamanga yeesiire bakukuba olukokola. Omwana yatandika okulya otya emere teegeewo munaayikutaamu muna baamukuba batyoti bwe balya. Aye okusuna iwe omuto tewayikirizibwanga kumala gagulukira kusima. Baba waba atandise maama bayiraku abakulu mu bukulu nga bwe bwajanga okulaga ekitiibwa. Omwana ni ng'aweza emyaka 18 aye nga mulenzi alina okutyama ku kiwulo awo wansi twena twena bulungi tulye. Aye atazira mwana kwogerayogera nga tuli kulya. Bwe baamalanga okulya alinda n'awumba ku endagala yadizingaku yadiza muntamu azaale mangu ekiwulo ekyo kyona kyalingaku endagala. Era baagattangamu ebika by'emiddo ebyalyongerangamu eddekende. Oba isusa oba iyobyo oba nakati baataamu endagi. Leero wofumba kulekula ali mu eikubi indo ofumba kulekula ali mu endagi. Tule wafumba kulekula ali mu doodo ate tufumba kulekula mwerere. Nalongo Jamia Lukode agamba nti envuluga abakyala abasoga ab'ensangi zino tebakyakifumbira baami baabwe. Waayagaana omulenzi akaali mwana muto aye nga munafu bwe nafunafunafu. Moore yeegaana ate ndikulya bulungi ali kulya nkoko ekuzibwa mu wiiki ndala ibiri gyali kumeme namnamnamnamnalorere okuweza emyaka abiri abiri n'esatu abiri n'ena ati puresa ati sukaali ati tisobola kutambula ati ebigere. Omuntu ali kulya endaga katunkuma n'owuuta musiwe n'owuuta bino nibiri olwali otya puresa aye nakudi n'obuli bwobona puresa puresa mpagaano buti omukyala yeena yeena waafa yenkana tosobola kubula ku wakaawo waire oba oli mupangisa kola obuveera obe ng'osobola okulima mu doddo ng'osobola okulima mu nakati ng'osobola okulima mu nsukuma wiiki. Era ku mbalaza kwalinga ku biryo omuntu oluva mu nnumba ng'ayagajibwa. Abantu yalima omutinga guno ovakedoyi aye nga tebagwidiri ava okweyagwa tebamwidi wabula alindirira kutunda. Eri ovakedo ng'alina emigaso mingi okuva ku makola okuva ku kiti kyene emuuma atese ku lwonwe abasukaali abapuresa aye nga iwe olina byayitobiidimu muki mugaso. Tuli kusaba ekiwulo kikole ki kiirewo. Ogugwa teguba muka bulirwa Sunday mugatale konfuufu tuloyige.